Hon.jacob Oulanyah, the Speaker of Parliament wa Uganda, bambi chadachi ya siza omuka ogwenkomerero ate mauli ya marara. Eddy Kenzo yakubidwa amachupa uruwabade kapate akamu akaba kampasa emakeri lao. Ate ye Zafaran umuhimbi omupiono ya signing buwa Swangs Avenue. Gwe mkwano yekumbira kumutu wati media nkwaniriza na tela ku video yeno. Era ne nkwebaza kuba nti oli member wa TM Media and Take. Gwoboli mupya kwa mkwano, please subscribe kumukutu oberenga watosuwa maulire agawano na wali. Maulire agenda kugenina ba mkwano. Chadachi bambi, the Speaker of Parliament, Honorable Jacob Oulanyah, amazina saa mkagwe ogwenkomerero. Binono bikonfirmingi dwa ku tweet account ya President of Uganda Yoweri Kaguta Museveni mtibu haburo wavude na tweeting na agamba mtibambi Jacob Oulanyah amaze nafa zibade kusawa atade kunga sawa nganyezi okumachao na chitundu elimu USA bambi familia yomugenzi muka makatonda tumusaba abagumye atera omoyo gw'omugenzi mukama agula muze chisa bingi byenje okubaleetera ebikwata ku Jacob Oulanyah ono bikiri azakola okuva mabega yonna bambi kwano just gwe wekumbire ku mtu wa TM Media o subscribing oberenga wekumira mukumanya oberenga wekumira maulire ninga yo kitalo nyo nyini dala parliament ya Uganda efiridwa nyo chinene ne Uganda at large tufiridwa Speaker of Parliament abadde omwami wesimbo ate maulire amalala agenda kuwa mujukira dani cheyune yakubwa masasi onono ngali wa National Unity Platform yakubwa masasi nafa mu campaign ze zali weze omwaka kuyogwede nga za presidential campaigns yakubwa masasi nafa era mama we aitibwa Naluja yabadde yasigala n'abaana baddani nga abalabirira naye ate ebyembi olunaku olwakeseza bambi olwaleero Nalunga Naluja sorry naye bambi yafudde abadde nga abeera wali nansana naye yafudde so bitalo nyonyi ddala aba National Platform tunyola wamu nammwe okufiirwa mama woyo eyali die hard wa National Platform yakuwa masasi mu biseera ebyo nga Bobi Wine anoonya akalulu mujjukira abantu abaafa mu November October omwami oyo Dani Kyeyune naye yali omu ku abo bambi abaafa mu mbeera eyaliwo ojjukira amasasi gaali mangi dduka kwegamba politics yali mungi ebiseera ebyo so family y'omugenzi nabo tubasasirako nti omukama Katonda ayongere okubagumya emitima ayongere okubagumya kuba byosi byangu n'abaana abato abalekeddwa omukama Katonda tumusaba ayongere okubagabirira n'ekibiina kya National Unity Platform tubasaba tubagumye atera mubeeyo olubulu ekigere mulabe nga musasira family eyo erudda awo bwe mikwano yukumbia kumukuto kwa TM Media. Mauli ya malage nina. Eddy Kenzo bwe yabaddenga alikapati kano buno waba freshers bichi. Buno wabakula waba fresher ku university Makerere. Wala bisenti wabadde wabavuka abefujjo abavuddeyo. Ne waka sukwa machupa Eddy Kenzo yadansi oku yimba. Era mukwano kwa Kenzo muku wabu wambi. Yaku yudwa yichupa kumutwe na afuna uvune emabega kunkona. Video njina kambiringa jwate leo nga mula bebe yaba deru dao. Era nga abantu basagade beunya chiche cha videko abantu okubeera abavuka. Nga baka sukira Eddy Kenzo amachupa bwe yabadde ngali ku stage. Nga agezako okuba abantu omuziki amachupa ga flying over bitu na ibaluka. Kwegamba embeera yabadde ya bunkenke nyonga buli omu yebuza chechi gina mazo. Wane Kenzo kenini yebuziza banange what is happening chechi gina mazo. Nga na yeke njini tabitegeera kiki genda maaso so ebyo ebyabadde kukapatawo kamberenga mbatira video eno muberenga mulaba kiki nnyini ekya taking the place ebitwale ebibuka mu bbanga nga kizibu kya kutegeera ino video musoke mujera bireko kiki ganye Uganda wange baba mukubye. Fikira baba mukubye. Fikira baba tambula bela otovao. Tokakana, tokakana. Tovao, tovao. Uganda wange fikira baba. Abasajja baba mukubye echupa. Eddy. Yowa na makeres sawa zino. Uganda wange. Micho olo. Uganda wange akubidwa ali mumbera ambye chiri wano chikambwe. Ate mauli ya malanga tufude keyo yo Swangs Avenue onono nga Benoni basazewo ne basaininga omimbi ompio yogwe mulaba omuwala ayitibwa Zafaran muyimbi mupya nyo nenga bambi ayimba bulungi
yaimba bulungi mukimanya nti ekibira kino kya Sangs Avenue ekikulirwa oyo Benon ate nga naye mujjukire nti muyimbi naye ngaekibira kino mujjukire mwe muli uninwaji mwe muli vinka mwe muli nani ne Azawi so bagaseko nono muwala mu byalabeko nga deba musaininga wali so kamba teyo video eno mbere nga mulabe abadde wali ku Sangs Avenue ku kitebe kyabwe kikulu baloya unaba abaddewo nga mwana mwala Zafaran assigning wa kubera omuyimbi wa Sangs Avenue yasainize contract zona era nga fetulindiride era omuziki agutukube era Zawi yabadde unyo musupporting na mugambo ogenda bera kabaka tofa yogera kubera wa manyi ino video mujera bileko erudawo Welcome to the family. Wish you all the best. I'm so happy for you. And yeah, let's make magic. Let's take over. Looking forward to working with this great family. And I want to thank you for this opportunity that you've granted me. I don't take it for granted at all. Here's a prayer I have said. Really thankful. Ate mwali ya malaika lifaga na gavude we na complaining ku Facebook account yenga agamba na postinga na agamba nti mweba DJ abe Uganda mutijisa nyo muziki ugaba Nigeria mweba wana nina fetuino muziki omulungi temutu supportinga mutinkiza nyo omuziki ugaba Nigeria gwe mukuba be muleta wano ne ba promoter na abogedde konti be ba promoting za ba Nigeria okusinga be baleta wano na yenga nabonga aba na Uganda agambye bayimba bulungi nyo babawo mukisa baberenga nabo byagalira munsi yabwe baba kuba muziki mujja kubanga mugulira erudawo erango mwami ono kya muyisiza bubi nyo so bibade bigambo byebyo nenga mukwano mwe 10 media mbagala nyo watana ku subscribe nga please subscribe we 10 mukumanya